omululu gwo toyagala kugaba kyoba toyagala kuwasa Mukama yebazibwe naye byenjogera nkale abali wano mwekubireko mugala temuli mwabo naye waliwo abantu nga lwaki tebawasa tayagala kukwata mu nsawo zaba alina ziba zizze kati buli balowooza obuvunaanyizibwa bw'okuwasa bakazi bano bakola ki basumbuwa ezenviiri naye ng'ate tosobola na kusigala nga ne bw'obalaba tobafaako bw'obalaba oyaka bw'obalaba oyenda mu birowoozo wano muli owekalakaasa saagala kyokka mu birowoozo oli bubi eggulu lisoma ng'oli mu buki mu bwenzi wegasse n'abangi bangi eggulu likulaba naye wano mubuliwo abantu bakujulira bwekuumye ennyo tebakulaba ku muzigo gwa sisita wadde n'omu tebakulaba ku muzigo gwa bulaza wadde n'omu naye ng'eggulu ligamba omwana we mu mutaasa obwenzi musabe mwegayirire Mukama yebazibwe nnyo Mukama yebazibwe bane munziremu tewali kinyiiza amen amazima tulina kusanyukira masanyukire amen sanyukira amazima Mukama yebazibwe tewali kinyiiza era musuke bw'onojja ku mukolo gw'abali omanyi waliwo abantu abakajanja njagenda ku mukolo gwabwe ngwonoone otuuke bwe tuweetwalatwala mu kamera nga wena n'ogize ebifeesi nze ngenda kubeera wali nga security man abantu egiragira ebifeesi ako beyisaisa bakamera nja kusika ebikooti amigwegwevaayo oyo noono omukolo toyagala kuteeka feesi ya mukolo weyisaayisa mu kamera vaayo oyagala nnyini okwagala okulanga nti omukolo gwabadde mubi gwe mubi ku mukolo Mukama yebazibwe ku mukolo gwe mukyamu eyazze tewandize tuleke tubeereyo abantu baffe 16 naye nga ffena twazze kusanyuka sino tunaabeera ataano nga mulimu n'omunaana abeeyisaayisa mu kamera n'ebifeezifeezi bennange ennaku yo nga bwe baaganye okulekereza akameeza togireeta ku mukolo gwa munno ebyakameeza bireke ewuwo ku mukolo gwa muno jangu okuba akaluulu sanyuka ogambe Mukama yakikoze ewaabwe namugenda kukyusa omwami wange alekeraawo obukolo Mukama yebazibwe kati bali awo bagamba yogera naye era naye abalokole kati bali mugamba naye nze kyayogera sikiwulira ekyo kyayogera sikiwulira bayidawo enze abadde ayogera naye nga sikiwulira oba okiwulira oba tokiwulira kasa amatuufu gawulira omwoyo mutuufu ajja mala akulumirize Mukama yebazibwe Mukama yebazibwe nnyo era ne batugamba nti n'ekitanda ky'abo abantu kiba kiki kirongoofu Mukama yebazibwe kitegeeza abo si bamu ku bavunaana lwaki mwabadde mwegalidde wali naye gwe tunaba tetukumanyi tibakugasse wali nogenda noyingira wa plaza ne wabeera waggali ne bwemunagamba nti musaba tujja kuba tulina okubuuliza ddala essaala eyo ensaba gye mwasabyemu nga mwabadde babiri ng'atulisimwa nnyoko Mukama yebazibwe ne mwegalira omwo essaawa zayitiridde ate essaala yatandise ng'eri waggulu nemala nekakkana neddoboozi ne lisiikira ddala simanyi wa mwabadde mu kusinda ng'okwakaana ng'akabira Mukama olw'omwana simanyi nga mwajjoka gye gitambula saala zaaze esika mutangire mujja mu linnya lya Yesu Katonda ojja tuyamba abantu abagenze mu kwegayirira omwoyo ng'akulukuta kweri nga waliwo ebibaluma ne basigalanga mu sekendi 5 bayingidde mu kusinda kweri nga tebanyanjulira nsonga wadde Mukama yebazibwe Mukama yebazibwe Akolinso ekisooka essuula ya 6 oyuba 15
ng'emibiri gyammwe by'ebitundu bya Kristo? Tetumanyi ng'emibiri gyaffe bitundu bya Kristo? Kale nzirirenga ebitundu bya Kristo mbifuule ebitundu by'omwezi. Kale odirenga ebitundu bya Kristo obifuule ebitundu eby'omwezi. Kitalo omwezi gyali njagala mukulage ebitundu byaffe eby'omubiri bya Kristo. Kale ng'ate tuddira ebitundu ebyo tubiwanyi ono omwezi. Omwezi ali awo mu kubikkulirwa. Tugendewo waali awo. Manyo gyagamba emutulangira wano tebabadde mwezi naye nagamba babiwadde omwezi abadde agamba ani. Kama yebazibwe kikibana temutunuziza bukambwe mutunule nakisa nga muli basanyufu. Wa 17 otuuseewo nsomera weewo mwoyo mutukuvu weebale. Wajja olukuba malayika omusanvu abalina ebibyo omusanvu n'ayogera nange ng'agamba nti jangu wano nange naakulaga omusango gwaki gw'omwezi. Omukulu atuula ku mazzi amangi. Bakabaka b'ensi gwe bayenda nabo era atawaanya abaana ba Katonda buli kiro ne bagolokoka kawulo ntamyendeka. Kale tugende mu maaso. N'abatuula ku nsi ne batamiira omwenge gwaki gw'omwezi. Obwenzi butamiiza. Obwenzi butamiiza. Banayo okumanya nga butamiiza. Bayibuli yagenda neyogera ekigambo negamba ayenda ku mukazi oyo aba takyalina magezi. Oluyingira mu bwenzi amagezi oba tokyalina gaba gagenzi. Kasotandika okwenda amagezi oba tokyakola ki tokyalina. Era oyo omuntu w'engeri eyo gw'osanga nga wanewe talekaawo sente za mmere naye eri gyagenda ewa abakazi abalala bayenda nabo agula ennyama n'agula biki n'ashoppinga emmere ya mwezi mulamba. Banaaba wano bw'abagamba mweyongere okusaba mwegayire kubanga sente ennaku zino ziguze. Banaye simanya kumanya kyagwa mu ggwanga lino abanyumiza ebizibu naye ng'amazima sente azirina. Ne kati obwenzi yabutamiira ne bumubbako amagezi. Takyategeera na kutegeera nga nabana abaana yabazaala alina okubanga abaweererera. Takyategeera na kutegeera nga bana abaana yabazaala alina okubaliisa. Kati esente zonna z'abeera nazo guli muzimu kumutwala butwazi ne gumubbako amagezi obutwanga takyategeera na buvunaanyizibwa bwe obutuufu. N'agenda n'akola ebitali bya butuukirivu ebya zonto byatambuliramu. Obwenzi bubi nnyo. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Omukazi omuki gwe Yezeberi wamulabye ayinza okulumbira mu sitayiro ewala nga talabikanga mukazi ng'alabikanga musajja, ewala n'alabikanga ekisolo, ewala n'alabikanga bitya, naye gw'okanya kugamba bukedde ng'ekintu kyakazeseza bakedde nge. Mukama yebazibwe. Lwaki? Omulimu gwe kwambula baana ba Katonda kitiibwa kyani kya Katonda. Buli kaseera ayagala bambulwe babeere bwereere kubanga buli banoonya Katonda ne beesibira mu butuukirivu ne batambula mu butuukirivu babeerako ekitiibwa kyani kya Katonda, babeerako ekyambalo eky'ekitiibwa kya Katonda. Kati ayagala abatambulize mu bukaba kwaka bwenzi babeere nga tebaliko kitiibwa kya Katonda. Buli kaseera baloote birooto bali buki bwereere. Amiina. Nga buli kaseera balaba bali bwereere. Munaye omwezi wuyo abamutugambye abeerere ku mazzi. Mukama yebazibwe. Ojja kwesomera essuula eyo ojja kumalayo ogitambula essuula eyo ojja mutegeera omwezi oyo. Mukama yebazibwe nnyo. Naye waneeno batugamba ebitundu byaffe tetubiwaayo mu bwenzi kubanga si byaffe
biriko nyiribyo. Amina. Iya ayagala abikozese kulw'okumuweesa ki ekitiibwa. Ensonga lwaki ne bw'ojja mu saavisi ne bw'ojja okukuŋŋaana ekisooka oba ozze okuwa Katonda ekitiibwa. Yadde ng'abamu tujjira ku mulamwa mulala ngenze kukaabira Katonda amaziga gange, omanyi okukuŋŋaana bwe tukuŋŋaana Katonda asooka kulaba abagenda okumusinza mu mwoyo ne mu mazima kyasooka okulaba. Kakati ate gwe okulembeza birala tosooka kulembeza kumuwa kitiibwa. Naye wano tulaba nga ebitundu byaffe eby'emibiri gyaffe kati ng'emikono tugikozesa nga tugulumiza Katonda, tetugiwaayo mu kubba. Kwate mu biseera ebitali bibyo obuzeebuze endala ozitwala eri. Kwate mu seefu esayo Mukama yabulese ku mulimu osyo sikayo obumu obukola otya. Emikono gyo tegiweesa Katonda ki? Kati egyo gyegimu gy'oyagala oleete. Engalo wakitiibwa Mukama. Nga wagamba ekiki? Ngalo ki? Amazima nedda. Tewali kitiibwa kyangaawo kiriwo mu mikono gyo egyakamala okusikaasika obw'etaano mu seefu za Mukama wo. Nze siri Katonda wa ngeri eyo. Tosobola, emikono gyo giba gifuuse gya muzizo mu kutendeza n'okusinza Katonda. Tosobola kugamba tuzikube n'aziwulira nga mulimu n'ezizo. Tajja. Olaba era ayogana mu Isaaya ndowooza lwa 15. Tasaana kuwulira saalayo ne bw'oyanjala engalo tayagala kumanya nga zijjudde omusaayi. Obadde ozitambuliza mu kuyiwa ki? Musaayi kutta mu buliwo ng'olina bw'oti obatemula, ate oluusi okozesa mu kukuulamu mbuto bwe bityo ogenda akola ebikolwa ebyokuyiwa ki? Omusaayi. Engalo zo ovaayo okuzireeta mu kutendeza Katonda, mu kumugulumiza nga gwe tayagala kumanya kubanga za muzizo kati eri ki? Katonda. Erinnya Mukama lyebazibwe. Kati njagala ofeeyo nti nno togenda kwekuuma olw'okubanga toyagala kunyiiza gwewawasiza oba gwewafumbiddwa. Ekisooka weekuume olw'enkolaganayo ne Katonda. Weekuume abantu abenda si bokka ababa tabalina kuwasa oba batalina kufumbirwa. Abantu bafumbirwa n'okuwasa ne bawasa ate era ne benda. Mukama yebazibwe. Era ne benda. Alina omukyala naye era bw'atuula mu kyaki bw'ati alina omulala gwala. Ebirowoozo ne bikola ki? Ne bitambula nga nayanguwa. Nakeera ne badde natuwalamu ono. Ne balyoka batandika okusuubiza abaana b'abandi nja kuwasa kubanga ono ye tunaatera okwawukana. Nja kuwasa. Ne batandika okuzuukusa okwagala okutandika kutuuka ne balyoka bendesa abaana. Ne bakabambuza abaana buli kafuta ke balina. Babagamba ebigambo ebitannaba nakutuuka bye batajja nakukola. Amusuubiza guno omukazi guntamye tunaatera okwawukana akulimba. Mukama yebazibwe. Yalokoka naye takyukanga. Yatuuka n'okuwasanga yalokoka nga takyukanga n'abanga guno oguze ogw'omu musaayi eri gukyamulimu. Ate obwenzi n'okubuloga bakola ki? Babuloga. Waliwo ne bebaloga ng'oli bamugamba oyo taliwasa. Kati gwe n'ojja eno n'ogamba nti kuba kino ekyomusaayi gwaffe olumala okukiwangula bwoti ne bagamba wakintu muloge n'owasa. Fulaasi omala okuwasa bwoti naawe ekikwambala tukikola ki? Ng'otandika kufuluma kiro ng'olimba. Musumba abadde angambye ku ssaawa 5 tusisinkane ku kyaki. Waliwo ensonga gyagala okumpitiramu, waliwo yagala okwonooneka mu kyaki. Weefuula ng'obuvunaanyizibwa nnyo mu kyaki. Mumba oyagala kujja kukomawo olabe. Mu baavu embaali tewali omulala asinga ku ono. Naye Bulenda gyali. Kati awo tujja kubanga tukwaresitinga kubanga tugenda kukusabira olwaleero bamalayika bakutukwatirenga ng'ogenda mu bwenzi. Bakukwate bakutusibire bakusange ku mulyango gwa sisita nga toyingidde ate nga ne wakatozzeeyo ng'oli awo kanudde mukyala wajje agambe wabadde osuzeeyo wange ogakanula
ngo kakanula kwana amanya tugenda kusabira essala leero kama yebaziwe leero n'omukyala gwate naawe tugenda kusabira tugamba munambuja kwa munda asiza naye naawe natujja kusabira mukama yebaziwe amiina kati ebitundu byaffe eby'omubiri bikozesebwa ku lwakuweesa Katonda kitiibwa ensonga lwaki bwe tubanga tulina kye tukola kyonna nga tubikozesa kibeere nga Katonda akirimu bw'aba takirimu twefuge emibiri gyaffe tukikole ki tugifuge awo Katonda wagenda okuweesebwa ki ekitiibwa kama yebaziwe nnyo olw'16 mu Bakolinso gye tubadde olw'16 oba tetumanyi ng'egatta n'omwezi ate ababa bafuuse mu bigwe gumu mu wansi w'enjuba ebibi byonna byenkanankana naye bannange waliwo ekintu ekyasukka ekiyitibwa okwegatta kyekintu ekikwata omuntu yenna ne kimufuula kyekimu ne gwali naye enyamukama lyebazibu kimukwata yenna ne kimufuula kyekimu n'omulala abantu bwe beegatta bafuuka kimu in the physical even in the spiritual kyokka ewalala baawukana naye ebikwatagana n'ensonga eyo bafuuka ogu Katonda tababala babiri agamba bali atya nali neebuuliza ddala ekintu ekyo nga neewuunya naye amazima abantu bafumbagana gye bakoma okubanga balwawo bonna batanga okubeera nga n'emize gyo bagifaanaganya batanga okufaanaganya n'empisa empisa fwe twalabanga abantu ku kyalo bana abakazi abakulu bagamba baludde ku kyalo nga mwataga kusampiiwanu nga bakazi bakulu mutu bwekiseera nga babayita bajjajja ku kyalo kati awo olabira mugendeko bajjajja mukyala eki kimwagala enkumbi yange mugireke mujja genda mukome wano nga muginuddemu katudde wajjajja mwami jajja mugagamba ebyenkumbi temubyogerako bonna bafaanaganya gwolooza wonoyitewa gundi kijja kubanga kiwedde nga beebamu ne mukuteesa ne mu birowoozo beebamu mukama yebaziwe their likes zitandika okubeera nga zezimu kyebaagala kitandika okufuuka nga kyekimu ne kyebataagala nga kifuuka kyekya si kyangu nno okusanga omukyala akkiriza omujogera omwami we naye n'omusajja nga ayagala omukyala gwe noova eri n'akola musumba kalwanga mwe n'entunula gy'otunula tagitegedde bulungi ne bwaba nga mumpi ate agamba amaanyi go nja gafuna sikakubanga onsinga buwanvu nteekwa okukwasaganya mukama bazibe nteekwa okukwasaganya era nze nebaza Katonda nalokoka mukama nampa amaanyi gali ag'omwoyo naye singa saalokoka simanyi kubanga ndi omu kwabo abantu abagambiraga naye saagala kuwasa naye ate kati bwe nawasa tosobola kwata kuwange n'osigala kyekimu tosobola kati singa saalokoka oba nandikoze ndoza bandizise oba busi kubanga n'abandi badde bansinga amaanyi nandi badde mbagumba naye kati mukama yantaasizaawo ne bwoba nga osinga obugwamu n'osinga obunene sikufaako ne bw'omutunulira eriiso nze manye ekintu eki tosuukako kukutunula weegombera awo naye tolina kyosobola kirala wadde neki kubanga nina secret place empa power omanyi no secret place no power kati bangako n'owoyingira awo ekyama owanule eggulu mukama yebazibwe owanule ki eggulu awo ebintu bigenda kwanguyira naye tomala gegatta na buli avaayo amiina kubanga ebyo ebimu ku bintu ebisumbuye abantu mu bufumbo gye balaze yonna mukama yebazibwe wayita nabakufumbirwa nga wegase n'abasajja bala 8 kati ono yow'omwenda waliwo n'abalala nga gwaba agenda okufumbirwa nga yow'6 gwagenda okufumbira wa 8 bali bonna takyajjukana kujjukira
Mukama yebazibwe baali bangi kati gwasembyeyo okugamba nkoye kati kanfumbirwe ng'oyo ow'ekikumi mu abana kati kankubuulire ow'ekikumi mu abana yalina ekizibu kyasanze kubanga bali bonna baaliko emyoyo egyali gibafugirako ng'ate beegatta naye, baaliko lubaale weewaabwe ng'ate beegatta naye, baaliko endagaano ez'enjawulo beegatta naye, baaliko ebyoto ebyali bakontrolinga bulamu bwabwe n'ebyonna bibeera mu bulamu bwabwe baali beegatta naye. Kati ow'ekikumi mu abana olina olutalo olw'okola ki olw'okulwana. Si mwaba wasanga mwagala kuwasa amabina, temwagala kuwasa bakyala mwagala abina oleka ku maakinga aweza oba taweza, okyali ku byamabina waliwo emisamba gy'otwala waliwo ebyo gwamanyi wasa kabina naye byonoolwana nabyo gwabikola ki tyobola Katonda ye yamanyi kubanga yakebera mu mutima n'amanyanyi alina watuuse ng'amaze okulwana entala alina byakoze eki byawangudde n'agamba Ronald wange kwatira wano tandikira awo, naye gwe bw'ogaana n'otaka ogamba nze atali waliiso ddeno yo sitwala njagala ow'eriiso eki munnange ojja kubeera ku byaliiso ddene naye nga waliwo ebirala byogenda okutambula nabyo, weegatte nabyo oyambulwe na buli kafuta kobadde olina. Omwana bagenda okulaba nga bwe kyawasa taddangamu kufuna kisa kisabira wadde dakiika 10 eyali yegayira mu kanisa. Omwana yali omwegayiza mu kanisa nti bwe yawasa teyaddamu kusobola kusaba ssala wadde ya dakiika 10. Yanyogoga bunyogozi lwaki ng'ate ababiri basinga omu wandibadde nga weeyongerako n'omuliro. Kati ate n'onyogoga buki bunyogozi bannaaye. Abalokole noonya Katonda bulungi akulagaanyi gwakuwadde kubanga Katonda ayinza kuwa kintu. Amiina. Kati abamu babinyigiddemu tobyogere ebyo nze mbadde neekolako gundi andaba ate kati ogambe betabifaako. Kati gobadde oyagala otya afe ku kwekolako kwekolako emyaka waliwo emyaka gyogenda otuukamu nga tokyasobola kubyekolako ne bivaayo. Kati onookola otya mwegyo emyaka akuleke wano weekolako ne bivaayo waliwo emyaka egigenda otuuka nga ne bw'oteekako lipsitiki ku mumwa kisigala kikakasibwa nti okaddire. Mukama yebazibwe. Tova olaba nze njagala owasa ofumbirwe ng'ogoberera obulungi Katonda bw'awadde omuntu, si muntu bw'ali okweteekako obweteesi bwe yakopya obuki ne mutabuyagala. Nze mbabuulya mazima kaakati ambawe ennyiri zange zisembayo mbaviire mutandiisi okwagala okunkyawa. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Naye nze ku lwange ennyumirwa nnyo njagala ate nnyo omuntu abeere nga kyagenda nakyakitegeera si lwa magezi ge naye ku bwa Katonda, nga kyagenda agenda nakyo ku lw'amagezi ag'obwaki ag'obwa Katonda. Saba Mukama akubikulire yadde nga naawe omutima gwo olabanga waliwo gw'osiimye. Genda obuuze Mukama omugambe Mukama mpulira ono omwagadde naye ono y'anyi mu maaso go. How do you call this person? Omwoyo Omutukuvu agenda kubikulira kati kikyali yadde gw'obadde osiimye by'osiimye nga tomanyi kiri munda. Omwoyo wa Mukama agenda kubikulira akubuulire oyo nonno olaba birala naye ali kino era tomusobola oba akugambe ddala bw'oba osazeewo nyweza. Mukama yebazibwe nnyo. Mukama yebazibwe. Togezaako kusinziira ate mu bufumbo ate no bw'olabayo n'omuki n'omulala tewakyali byakulaba mulala, tewakyali byakulaba muki ate waliwo baagala abakajanja alaba munne yamaze okuwasa
nana okwekozaako z'ebintu bitategeerekeka. Nalaga omugamba tugenda kubeera nga tukola ogenda kubeera prayer partner wange kubanga gwe wawangudde. Ne tulowooza nti byakubeera prayer partner. Manya abantu baagala abantu abayiseemu. Tebaagala bana bakyasitwagolinga, baagala abantu nga babiyiseemu. Buli bw'otuuka awali ekirungi emikwano gyereeta bwereesi. Naye gwe kyasitwagolinga tewali ayagala kubanga atambula n'oyo asitwagolinga, tewali. Mwaboogera wano mumune mukabiye muno ddala naye bitono nnyo tebisangika. Mukama yebaziwe. Naye oli yawasizza kati ono agambye beera prayer partner wange kubanga gwe wawangudde. Anti batugamba naye batubuulya nga batugamba oli munafu ate weegatta ku munafu noonyo w'amaanyi. Kati Francis agenda funa bamukola ki? Bamwegattako. Bw'anaabafuna nga mubeeramu ateeka kaagundi ka ringtone akajjira ku background. Mukama yebaziwe. Nga bw'akuba bw'ati awulira akaki? Akayimba. Naye akayimba kakuyimbira. Sizimanyi bungi mwabazimanyi. Naye waliwo obuyimba bwe muteekamu mu masimu ng'oli akikoze kagenderere. Bwe nali nga ali mu mbaga omwana ateekamu akayimba. Nankubire nanga amusumba ojja kunkubirako ku ssaawa bweziti. Onzijukize kusindikire contribution yange. Leba n'abaana. Nagenda okuba ku ssimu lunaku ebadde nvuga ebitaliimu kwekwe ebitategereka ku luno ng'asetinza akaki. N'anoonya akayimba aka David Lutalo. N'ateeka omwo nga bw'okuba ke kakola ki? Nenjijjako. N'addamu n'akuba. Ye bwe yakuba nenjikwata. Ne mubuuza. Nali nakwogereza ne mala nekyusa bwekyusa oba olina ky'onoonyaako. Nekyusa muudu. Nali nakwogereza ne nekyusa bwekyusa oba olina ky'onoonyaako nayogeza bukambwe ku ssimu. Musumba ate kiki? Musumba ate kiki? Nimugamba toweekozaakoza. Oba ogenda kudda mu kanisa oba togenda kudda mu kanisa nkugamba kino. Toddamu kugamba nti nkukubira essimu ng'olina by'onoonyaako era bye wasetinze nabikoze eki nabitegedde ate ozadda ne mu kanisa era teyadde. Ne contribution teyagikola ki? Olwamaliriza byali wakati wange babiri. Naye nagenda okola omukyala nga ngamba naloosa ekirooto kagundi oyo mbonga alina engeri yakunoonya mu kinaabiro nga yesibye ebitawulo tawero. Nengamba kati olaba oli teyabitegedde. Twabadde babeka nze oli nemutwalaganya. Ate nga yeegaana mbu tekibadde ekyo just oba bana ba kampuni bwe bakikoze oluyimba ne bannange mbawulire gwe oba oli mulokole ngo yaga kugenda kubeera namba 2 olina ekiwuka mu bwongo. Togenda kubeera namba mmeka? Togenda ng'ogenze kubeera namba 2. Kakassa bulungi oli namba 1 ate esooka ate esembayo. Ontegedde bulungi? Mwe mwesirise naye ffe tubalinze wano. Mwerete mu kansolingi. Mukama yebaziwe. Mwe mwesirise naye tubalinze mwerete mu kansolingi. Tewali byakubeera namba mmeka? Tuwakyojja. Musumba banaye nsonyiwa musonyi naye nakoze ensonyi. Kale omusajja yannimba n'agamba nti ye talina mukazi. Gwe tolina mwoyo ayogera. Wakubanga bakusanga naawe ekidomola kyo kikuutta omuliro era kyewakola tewakutawa nakubuuzaanyi wayitawo buyisi. Ate engeri gye mutandika relationship zammwe ng'ate muzikwese abasumba tebazikola ki? Ayinza okunyingirira nze mumanyi anjagaliza nnyo okuwasa Abanyarwanda. Kati we namugamba nti nno ate Muganda tajja bikola ki? Nja mutegeeza ng'enkya kwe kwanjula.
mukama yebazibwe. Kati bw'omala n'ofuna emitawaana nga mwamaze okugenda ng'okomawo wa eno musumba sibitegeera musumba sibe kati oyagala nkolewo ki obudde obwali obw'okuyambiramu tewakkiriza okole ki oyambibwe. Mukama yebazibwe. Ebintu ebimu buli bw'oteekayo okwagala nga tosoose kumanya Katonda kikyabyogerako biba bizibu byakuvaamu. Kasita oteekayo omutima gwo nga tosoose kubuuza Mukama n'akubuulira kiki ekibirimu si kyangu bivaamu. Kyova olaba abantu bwe bakomawo okubuuza Mukama omukyala y'ono oba si y'ono omwami ono si y'ono babeera confused tebasobola kufuna ansa ki ntuufu. Bali nekisooka ali mu kubuuza oba omukyala y'oyo oba si y'oyo naye ng'ate edda amulina yegatta naye. Naye abalokole mwagala okuleeta obuyaaye mu kanisa kajanja kennyini. Kati gaalo mubadde ne mukotisibwa emyaka eki n'ebintu mwayitawo ki dda. Kati ozze musumba mbuulizaako oba Mukama agamba yeeye oba si yeeye. Kyobadde omanyi nti Mukama yakuwaako okuzannya naye bw'onaaba omaliriza okuzannya kati ojja akuwe bw'oba ogenda naye. Ebyo tubikomye bitutwaza mu ki mu geyeena. Mukama yebazibwe. Tewali wakuzannyako naye n'ow'okuwasa tebiriiwo. Katonda nkugambe takola byalagizale mbunkwaddeko byakusanyusaako. Togezaako kutegeeza mwana wa muntu ngenda kufumbira oba ngenda kuwasa nga tobiriiko. Tobyogererako ddala paka lw'olisalawo ng'ate bw'osazeewo ddala otandikako lugendo n'olutambula n'olukola ki n'olumalako. Toweeyogeza by'otajja kukola osuubize basatu ng'ate bonna tolina n'okugenda kutwala olumaliriza ng'omuwala kati omulaba wa musumba Ddaani ng'ate wano wakwogereza bameka. Obalaba bye bakola basirisi bye bakola basirisi. Amiina.